Abatuuze b'e Namuwongo Kannyogoga zooni basattira oluvannyuma lw'ekitongole kya UMEME okusalako ekyalo kyonna amasanyalaze era nga w'olabira bino ekyalo kyonna kiri mu kibululu. 9 ku 10 ku bantu ababadde mu kifo kino abakozesa amasanyalaze balina ga bubba. Ula muti guli gagusasula gwe nannyini gwakusasula ssente ze. Okiraba? Kati wano bubbi bugenda kufa ku bubbi. Kino kidiidde okufa kw'omukyala Nakawere ow'omwezi ogumu gwokka na Sunday Justin olunaku lw'eggulo eyakubiddwa amasanyalaze agaayungibwa bubi. Yabadde yanike engoye ku waya. Nga mama de wera. Chema ni yageze da wali omagende. Tuna masanyaze wano. Kunyumba. Kunyumba. Naye ata masanyaze mwanzo mu kwata ko kwenzi. Nga masanyaze nange gansi. Abatuze be kubido mulange eri abatwale ekitundu kya bisa ko ne police. Baba yambe ku masanyaze gano agasusa okubatira abantu. Okusinga dala. Abamba bisa dala ku mabati nga kutukuliko adidiba. Kyeshe tuja bakazi bafokola chi. Okufa kati olaba guno mwaka kali tufiridwa abantu basatu abekitongole kya UMEME tebabadde babi babukereza nkokola ne batandika okusala kama sanyalaze gonna ku kyalo saako n'ebikondo bakirabye bakulayo nga babitiika ku motoka zaabwe amayumba gonna obwedda bagajjako bayaza amasanyalaze ekireredde abatuuze okuyomba nga bagamba nti abamu babadde bamaze dda okusasula n'abatuuze babeera ku bunke buli kisaa kyonna muli muntu obazi webali muli mugundi muleru kati amasanyalaze gonna bagasazeewo bizinesi z'abantu zonna zifudde abantu tebagenda kufuna school fees mu mutame ejja tubaleta akateka milioni 1.5 ate bagatusazeeko olwoza twetugenda kulyawa balowooza oba omuntu afudde kitegeera nti n'emmotoka wetomera omuntu emmotoka basibola kuddamu kutambula abaumeme babategeezezza nti bakuddizibwa amasanyalaze gano amangu ddala nga bayise mu mitendera emituufu tugenda kwetawo ennongoofu emiti emiramu egitali mikadde ng'ate mirungi gye tugenda okubaddizaawo abaana abazze ne batereeza ne basasula ne babeera recognized nga baligo customers akulira ekitongole kya UMEME mu bukiikaddyo bwa Kampala Nalwanga Agnes annyonnyodde ensonga esayisizzaako ekyalo kyonna amasanyalaze n'agamba nti abatuuze bayungibwako mu bukyamu. Tukunganyiza waya nyingi nnyo we ziri wali motoka ejjudde ezibadde embi ennyo ezirina joints oba emyungeyunge ezirina ebitundutundu ebigatte ezitaliiko kava kungulu ezitali mbikkeko nga njereere bazita bbeya waya kati waya ezo zireetera abantu okufa mu kifo kino tufiirwa nnyo abantu. Akulira ettabi lya UMEME Kabalagala Edward Buyondo asabye abantu okukomya okubbiira amasanyalaze wabula bagafune mu butuufu okusobola okumalawo obubenje ng'akaaguddewo olunaku lw'eggulo. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.